Abalangira n'Abambejja bassebo ne bassebo bazzukulu ba Bassekabaka. Omumbejja ono y'endagiro etajuuba. Nsanyuse nnyo okubawuliza era mbaagala nnyo. Ngezaako obagamba ensonga zange zino nsaba mumpulirize, naddala abalangira mmwe abavubuka. Nyongera okutumira n'okuyozaayoza abataka ba Buganda bonna abalimu empeke. Nyongera ndaajana ne sekulaajana nga ndaajanira abo bonna Abaganda abataddeyo omwoyo, ate ne nnyongera okubatumira situmidde Naamye Bulaami ne mbalaajanira nti banne temulekaayo kulwanirira Buganda, temulekaayo wadde nga baffe atuuse ku butaka, temulekaayo. Nnyongera okwebaza ne sikwebaza yenna abaana mwenna ababadde musula nga mutunula, abaana abali e Buganda ku butaka bwa Buganda abadde batatidde kwogera ku nsonga za Buganda. Ne nnyongera okugamba abaana baffe abazira ennyo abeewaddeyo ne mutatya ne muvaayo ne mutandika okwagala okwekalakaasa nga muli ku ttaka lya Buganda, mmwe ate mwe musinze okukola omulimu omunene ennyo. Bannange siyinza kwebaza abakyala ab'e Bungereza. Nyongera okuddamu okubeebaza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abagenda ew'olubiri lwa Kabaka wa Bungereza ne mutuusa amaloboozi gaffe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ekyo kye mwakola kirungi nnyo. Neebaza abaali e Sweden mwenna mwebale, abaali e Washington DC, ab'e Boston mwenna tubadde wamu mu lutalo luno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Okulaga ensi eno n'okulaga abasibira mu bbwa nti Kabaka wa Buganda tebajja mukwata bamutwalire mu mugundi mu nkukutu kukukuta naye. Kabaka wa Buganda tebamukukusa. Kabaka wa Buganda ye ttaala ya Buganda, atambulira mu kitangaala, ge mazima ga Buganda, ye nsibuko y'Abaganda, ge maanyi g'Abaganda, gwe musa gw'Abaganda, gwe muwanika gw'Abaganda, gwe mumuli gw'Abaganda, ye njuba ya Buganda. Tewali Muganda atayagala kulaba Kabaka. Ate twesiimye nnyo kubanga n'emikwano gyaffe egy'Abaganda nagyo gyagala nnyo okuba Kabaka waffe, okuggyako abantu abatono ennyo abali mu Uganda abalina omutima ogw'ekko, abalina omutima omulogo. Banne waliwo oli aŋŋambye nti ate Mumbejja oyogera otya nti obulogo? Kati njagala kunnyonnyola abantu mwenna abaliwo nti ekintu bulogo tekitegeeza ono akola eddagala ery'egganda, kubanga erina eddagala egganda abantu baliwo omuntu n'awona. Naye omuntu omulogo y'akola ebintu ebibi eby'emitima emibi, emitima egy'ekko. Odidde abaana b'Abaganda bo obakuba emiggo, obatulugunya. Odidde abaana b'omulirwano obakolako ebikolwa eby'effujjo, eby'effutwa. Ogwo gwe mutima gwe bayita omulogo. Guba mutima mubi, guba mwoyo mubi, gwe tugamba nti mulekeraawo eddogo. Omulogo byakola bye bayita eddogo. Omulogo ye muntu ow'omutima omubi, ogw'enkolongo, omutima omubi. Awo nno nvuddewo neeyongeddeyo okubagamba bino. Bannanga wadde nga Ssaabasajja Kabaka Mutaka ku butaka bwa bajjajjaabe, naye Kabaka wa Buganda tatambulira mu kizikiza nga Musezi. Kabaka wa Buganda atambulira mu kitangaala, atambulira mu mazima. Bino eby'okukuta nga ne mu nnono za Buganda tulinamu ebika by'Abaganda ebivunaanyizibwa okubuulira Abaganda ekifa Kabaka. Kasujjulubinga atuwa amabulire Ssenkabaka aba mukosefu, naye ate Luleereetu omutaka ow'ennyonyi enkusu abeera mutaka nga yeddira nnyonyi, naye be baddira enkusu. Ennyonyi etuuma erinnya lya Ssenkusu mwe muva Luleereetu. Omutaka oyo yavunaanyizibwa ku kubuulira Obuganda. Kabaka bw'asuze, Kabaka yakedde,
bwawungedde kabaka ali mu mbeera ki era alina eŋŋoma gyakuba. Eŋŋoma gyakuba bagiyita mbijjidde eby'embuga. Ekirala waliwo omutaka Bucyuli era naye abeera mu kisajja wa Nnyonyi. Bayinza okuba nga tebakyabasiiga naye oyo abya musiige bwa kabaka. Bucyuli yakeera kabaka, yakeera ne kabaka n'ebigambo ebirungi nnyo n'omukisa era yakeera. Bano bonna babeera bakolera wansi wa Musolooza. Bano ba kika kya Nnyonyi. Naye bwe mwaddira wali Mayiga n'okwata ekizimbe kya Musolooza n'okyeguza, ekibanja kya Musolooza n'okyeguza. Muganda wo yennyini gwe wandiisaamu ettaka lya Musolooza ng'olinyaguludde, tewasasula ssente wabula watwala butwazi ettaka lya Musolooza. Musolooza tabula kulinaana lubiri. Yakwatibwako ensonga zino, oyo mwamuggyawo. Ngenda kubagamba ebintu bino muyinza okugamba nti nno twogera bwogezi. Naye luleereeto mubuuze abenyonya enkusu. Mubabuuze babeera batuuma Ssenkusu. Era be batuuma luleereeto. Abaganda mwe bajja olw'okuba nti musajja yaddukanga n'ava eno n'ayambuka eri kwe kumufuula luleereeto kubanga yagenda kuba eŋŋoma ebulira Abaganda nti olubiri kabaka ali bulungi oba olubiri lulimu emirembe. Bonna babeera basajja Banyonyi. Bucyuli naye akeera n'afuuwa eŋŋombe etegeeza nti emirembe giri mu lubiri ewa kabaka. Sijja kulwawo ekindeese ekirala kwe kubannyonnyola nti wadde kabaka ng'akomyewo naye akomyeddewo mu kakunizo. Era temussa mukka, temussa mwoyo, mulingirize ebikwata mu Bwakabaka. Obwakabaka bwe tutabulongoosa kati kubulongoosa, abaana baffe bajja kusanga obuzibu bungi nnyo okubeezaawo Obwakabaka buno nga butambulira mu mpisa z'empisa z'Abaganda n'obulombolombo bwaffe. Mwe Abaganda abakulu b'ebika naddala mwe abajjajjaffe abakulu b'amasiga mukubirize abazzukulu bammwe okuyigiriza abaana ennimi zaabwe enzaalirwana, okubaagaza ebika byabwe. Abaganda muleme kukyuka na mbeera ya nsi. Abaganda tubasaba musigale nga mwagala n'okunyweza Obwakabaka mu bika byammwe n'emirimu gyammwe n'abasiige ababeera ne kabaka abakola emirimu gya kabaka. Mulina okusigala nga mugikola kubanga bano abantu bajja kutumalawo. Kabaka n'atambula bunnamunigina. Kabaka n'amala gy'abadde ku kisitulire n'amala ebbanga eryo lyonna nga tewali akkirizibwa na kwogerako kintu kya kabaka. Netandika n'okutugamba nti no temwogera ku bya kabaka, ne muyita mu byalo, ne muyita mu miruka, ne mugamba abantu teboogera ku kabaka. Ekyo okutuvuvubavuba tetujja kikkiriza. Era neebuuza mwe abatayagala twogere ku kabaka, kiki kye mukweka kye mukukusa? Kabaka waffe wa Baganda, kabaka w'Abaganda, muganda w'Abaganda, buli muganda wa kabaka. Mayiga n'ova eno tugamba nti kabaka w'Abaganda alina baganda be. Era ffe baganda ba Baganda, ffe baganda ba kabaka. Awo oli mutuufu, Abaganda ffe baganda ba kabaka, so si baana bantu mbwe za kitaawe. Abaganda ffe baganda ba kabaka. Waliwo n'oli yali luli asimba amanyi, oyo Mumbejja si mwana wa Ssekabaka Muteesa, si kikugambangako, naye ekyo tekigaana nti si mwana wa kabaka yekka Mumbejja. Ekituufu abalangira bazaala abambejja era abalangira bazaala abalangira. Ne kabaka azaalibwa mulangira, ne kabaka azaala abambejja n'abalangira. Ate kabaka tazaala kabaka. Kabaka afuuka bufuusi nga kabaka yamuzaala mulangira. Ekyo nakyo nkikutangaazizaamu maama. Ekirala kye ngenda okugamba Abaganda abasinga temumanyi Luganda, naye muyigezeeko nnyo okuyigiriza abaana bammwe Oluganda. Olulimi lwaffe luleme kubula. Olulimi lwaffe tulwagala nga we luli luleme kubula. Ngenda kwongera okubagamba ensonga lwaki nkoze akatambi kano. Bw'okafuna
bw'oba omanyi omutaka Kayiira avunaanyizibwa ku kukongojja Ssaabasajja Kabaka, okumutambuza okumujja wano n'okumutwala wali, era bw'oba omanyi omutaka Kasujju naye tumusaba akole ki, atuyambe ayongere ku kisinde kyabadde atandise, wadde nga Ssaabasajja akomyewo ku butaka. Tetulina kuyimiriza bintu bino, tulina okugenda mu maaso okukola ebintu bino, okugezaako okulongoosa obwakabaka bwaffe, era okugezaako okujja omusajja eyafuuka ekitambo, eyafuuka ekyambika ku bwakabaka bwa Buganda, omusajja Charles Peter Mayiga. Nze sikirumamu, omusajja oyo yatuusizza obwakabaka wano we buli. Bakatikkiro abaasooka bonna baali basajja Baganda, okutuusa ono omusajja omunnalwanda bwe yajja Kyakula Ganda n'atandika okucunya kabaka, n'amugobako abataka, n'amugobera abasiige abamu ne babakoona n'emmotoka ne babatta, n'amugobako buli muntu, n'amuleka bwannamunigina. Ebintu bino bye byaleetera kabaka okufuna obuzibu. Teri muntu, kabaka wa Buganda tabeera yekka, kabaka wa Buganda tabeera bw'omu. Mwe mwamuleetera obuzibu. Naye njagala obbagamba omukyalo omuwala, njagala okwogera omutaka Kayiira gaajuule amumanyi, amuweereza akatambi kano. Ssebo omutaka Kayiira, kyemmanyi nze nga nze njogera kye nnawulira basenga abange nga boogera ne bajjajjange, ate n'abalala abasenga abafe abaayogera lwe baabalaba nga muzzeemu okukongojja Nabalamba, Nabalogo, Nabawiiki, Nabalamba, nga muzzeemu okumusitula mu mukongojja. Basenga abaffe baayogera bwe bati nti ekyo tekikolwa, kikolebwa omulundi gumu e Naggalabi. Katikkiro kabaka bw'aba azzeemu okutambula, ng'atambula ng'oba alina emikolo, Lubuga tebamukongojja ku mwenkanonkano ne kabaka ku levo y'emu. Omuzungu kyagamba teryali kulima nti Lubuga wa kabaka yenkanankana ne kabaka. Ekyo kya bulimba. Teri mwana azaalibwa Lubuga asikira omwana ono gw'ozaalibwa naye omwana ow'emabega. Omwana azaalibwa omulamu nga nze ayogera naawe n'oli ne munno, ne tuvaayo ne tukula ne tubeera ne tulya emmere ne tukula ne tukula. Naye Omuganda bwe yali ateekateeka empisa zino ze tumulaba nti omusika abeerako ne Lubuga, zaava Ssese. Abasese be baalina ebintu bino n'ensikirano byonna byava Ssese. Abaganda gye twabijja. Omusese yenna ye yatandikanga n'atunuulira omuntu bw'atondebwa, bw'abeera mu nsi, bw'akola atya, buli kimu n'akiwa omulimu. Abeera Musese agamba nti Ssaabasajja Kabaka atikibweku Lubuga, ate ne Ssaabasajja Kabaka yasanga era Abasese basisa, ne basikisa omulamu abadde ku nsi omulya mmere, ne basikisa n'omwana eyasigira mu kitooke, okukitegeeza ensi nti buli muntu abeera n'omubeezi. Katonda yakukola ng'olina omubeezi wo okuviira ddala mu lubuto lwa nnyoko, ye mwana asigala ku kitooke, gwe n'obeera mulamu n'otambula mu nsi. Kale Lubuga gwasikira, naye omwana oyo asigala ku kitooke, oba omwana oyo ow'emabega tafuuka muntu yenkanankana n'ono gwe bazadde. Asikira kabonero kalaga nti wazaalibwa ne mulerwawo oyo omwana. Abaganda gwe baga nti omwana w'emabega. N'olwekyo temujja kutugambanga, temujja kuddira oli asikira oli ow'oku kitooke mumuleete ku mwenkanonkano ne kabaka wa Buganda. Tekiriyo ekyo. Basenga baakyogera ku matikkiro bagaali gaakumeka nga nange nali nkyali Uganda, sikyerabiranga. Bannalinya bayogera ne baga nti banne bano bagenda okuleetera kabaka Mutebi obuzibu, kati bamusitula noono. Era Abaganda bayimba nti bw'okulembera nenvaako emabega, oluyimba lwe balimbira Lubuga wa kabaka, era ne kabaka lwasooka okuyimbira mwannyina.
oba lubuga wa kabaka lwasooka okulimbira kabaka. Naye lubuga wa kabaka tayinza kubeerawo n'alagira balina okunkongojja ne kabaka. Nedda sebo omutaka Kayiira, ekyo kiyite mu bazzukulu bo bw'otuwaayo okukongojja Ssaabasajja Kabaka. Teri kukongojja Nabalamba, babanga nno nti bamukongojja nti Mumbejja. Naye okukongojja omukazi omusimbu, bale tubaga nti omukazi muguwa nsimbu alina okuva ku kiwu ky'abajjajjaffe. Omukazi tubagamba nti omukazi mwana wa Lusi n'empanga emutundwe. Oba oyagala oba toyagala, nze nkikugambye, kubanga tulina okulwanirira eggwanga lyaffe. Tuli mu lutalo lwa kutaasa Buganda. Muleke kutuvuvuba. Nabalamba tasaana kongojjebwa wamu ne Kabaka Mutebi kubanga si kabaka. Asikira mwana wa mabega era alina kuva mabega. Tayinza kongojjebwa ku mwenkanonkano na kabaka. Ekyo tikiriiyo. Ssebo Omutaka Kayiira onsonyiwe, mbawanye ekitiibwa bajjajjaffe abataka, mwe bajjajjaffe tubaagala nnyo. Naye ssebo tukusaba olongoose akatundu ako, toddamu kukkiriza abakongozi kukongojja lubuga. Lubuga tayinza kwenkanankana na kabaka. Lubuga kituufu nnyo, naye abugiriza kabaka, mubeezi wa kabaka amubeera mu buwangwa, era ke kabonero akalaga nti omwana omuwala naye wa mugaso. Abaganda ke baateekawo kamaze emyaka mitwalo na mitwalo, naye tekitegeeza nti kabaka mulina omukongojja ne mukongojjerako ne Nabalamba, Nabalogo, Nabawiiki eyava ku Masengere ne bamuleeta mbu abeere lubuga. N'Amasengere nago baagamugobako. Twalaba dda, twakoowakoowa dda. Bano ab'emitima gy'enkolongo. Omuntu ow'omutima omubi akola ebintu ebibi bagamba olina omutima omulogo. N'olwekyo gwe yeesittadde nti kubanga tajjo bagambye yayogedde ku mulogo, ekyo si kikulu. Sibagambangako nti nze njogera ebigambo ebirungi ebyereere. Nedda. Kati twali entaalu okutaasa obwakabaka, okutaasa eggwanga lyaffe, okutaasa Namulondo ya Buganda. Mwebale nnyo okumpuliriza. Niye ssebo nsaba Ssaabasajja Kabaka Ssemunywa, kabaka waffe, Mukama amukuume. Tetwamwagalako magye, tetwagala magye ku kabaka. Ffe mutuleke mu byaffe, mubivuma nti bibi, ne mubitulekere ffe bye twagala. Twagala kabaka waffe nga musanyufu, ng'alina eddembe lye, nga tebamusibira mu lubiri eno nga bwe batunda ettaka. Ku kakodyo Mayiga bwe yalaba nti agenda okukola ebivve, okusaanyaawo emyalo, okuyiwa ettaka mu nnyanja Nalubaale, okusenda amasiro g'abajjajjaffe, okubba olubiri lwa Ssekabaka Mwanga, bwe yalaba nga bagenda bikola, kabaka balina musibira mu lubiri munda oba mu kkomera oba mumutwala mu buwaŋŋanguse. Olwo Mayiga n'avaayo ne yeefuula Kasaatippa n'yeewanika mu Buganda, n'ategeeza Abaganda nti ye kabaka ow'ebweru. Kabaka mu Buganda, Abaganda bonna abeera omu, abeera ku Namulondo. Katikkiro aba katikkiro. Ekinyira si nkoko. Eŋŋaŋa si nnyonza. Kyokka nga byonna binyonyi. N'olwekyo Katikkiro abeera mu kifo kye nga Katikkiro. Era Bakatikkiro abalala bali tebavanga eri okutuga nti bakabaka b'ebweru. Kano Kamayiga, Kabutagali, Kabusukuttu. Nze siyinza kukuwa kitiibwa n'akamu ku by'okoze ku Bwakabaka bwa Buganda. Era oli Katonda n'amala atuwa ekirabo ne bagamba nti Mayiga afulumye, oliraba essanyu ly'Abaganda. Togenda kikkiriza. Era senga temwakukuse kuyingiza kabaka mu nkukutu, mwalirabye essanyu ly'Abaganda. Niye mutukoze bubi, mutusubiza essanyu eryo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okumpuliriza. Mukama abakuume.